Yes, ladies and gentlemen, mwebale kubera nga mwekumira ku MMTV, mwebale nyo ku subscribinga, mwebale nyo ku likinga, ate mwana watu mwebale nyo kubera nga mu sharinga ko ne bannamwe. Gwatanaba ku subscribinga, kujukiza subscribinga wansi awo, tulabike nga letambulira wamu nga tweyongererayo ddala neggulire essunsulemu, neggulire eriri verified, eggulire erite kubira side ngensonga nga weri wetujikuwa atana wa subscribing wansa ugwatia subscribing edda nyala kugamba nti kyakola chokola chakabinyo nyo kubera nga weko miraku MMTV kakati walwe kibuze kiri mudiro chigamba nti Rema Namakula achayagala Eddie Kenzo oba Eddie Kenzo ne Rema Namakula bachayagala Oli waddembe okubeera nga otuwa opinion yo mu comment box awo. Kubanga kansoke mbawe kano ka story kansoke ndubatereko sigera kubeera nga mbawulira side naye kandubatereko mubere nga mwerondirawo side ki gye mugwako. Olunaku olw'okwosejjo Rema Namakula nga avaayo nga postinga ku Facebook page ye ng'alaga omutima ogw'ekizadde ogwa Maya. Maya tuchimanyi bulungi nnyo nti mwana wa Eddie Kenzo wa de Rema yali step mom we. So Rema yavudde n'agenda ku Facebook page na postinga n'agamba happy birthday Maya nkwagala nnyo era nja kwagala paka. Kino kiraga nti Rema Namakula yali abeera ne Maya ono mwana wa Eddie Kenzo nga tamunyako wadde obuzibu. Ngabera naye ng'omwana omuto kubanga omwana omuto talina buzibu talina kyamanyi ensonga zaali zaabwe na Eddie Kenzo oba ensonga zaali za maama na taata ebiseera ebyo Eddie Kenzo abaddenga abeera na Maya yeka yeka nga Maya kajibadde jigenda weerera ddala ebiri nga tamulabako naye Rema Namakula yasazeewo atwalire taata Mal ono amutwalire ku mwana alabeko nebasisinkana ku birthday ya Maya. Birthday ya Maya eno yabadde ya byafaayo kubanga Eddie Kenzo yazeemu bambi okuzannyako ne muwala we Amal ne bagezaako ku having some good time together nga video yaffe eri previous weekulaze osobola okuddayo n'ogirabako video yaffe SMJ yaawo n'ogirabako nagamba sorry tugenda kuba tugifollowinga tulabe gye gwera. So Eddie Kenzo yazeemu okusisinkana Amal ono ne bazannyamu bambi ne benyumiza kubanga ebbanga libadde ddene nga tebeera bako naye Rema Namakula yakkiriza okutwalira Eddie Kenzo muwala we Amal amulabeko. Mujjukira bulungi nnyo Amal ne Maya we bayawukana nga bakaaba biseera Rema Namakula we yanobera nga Amal akaaba ne Maya akaaba nga bagezaako okubeera nga beesirisaawo naye nga tebalina kyakikolera kubanga mama yali anubye ng'ate taata naye baawukanye ne maama so nga balina okwawukana bana babiri jukira Maya wa Kenzo Maya ne Amal wa Kenzo naye Rema yayinako Amal yeka yeka yeka. So ekibuzo ekiri mu ddiiro binabyo bituukiddewo ebbanga mulimanyi libadde ddene nga Rema Namakula agaanye Eddie Kenzo okuddamu okulaba ku mwana naye tulaba ebintu bitandise okuddayo mu nteeko ebintu bitandise okuddayo nga bwe birina okubeera Rema Namakula okupostinga muwala wa Eddie Kenzo Rema Namakula okukkiriza Eddie Kenzo okulaba ku mwana we byonna tebibaddengawo kubanga Rema Namakula ye abadde tayagala kumanya ebbanga libadde ddene nga tayagala kumanya bintu bikwatagana na Eddie Kenzo era nga bw'omugambira ku kintu kya Eddie Kenzo nga weegane ku ssimu nga bambi akujjako nga bw'obweyogana ku face to face ng'atambula n'akuviira naye Rema Namakula yayisiza ng'omukazi omukulu this time round n'agamba Maya nze nkwagala sikuyinaako buzibu ne ku birthday ye n'amutwalira ebirabo n'amuwa ebirabo. So bino byonna bituuseewo katuliire tulabe ekiddako munnaaye gw'olowooza Rema Namakula akyayagala Eddie Kenzo oba olowooza oba okiteebereza nti kirabika Rema Namakula asobola okuba nga akyayagala Eddie Kenzo munnaaye bagamba nti amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde. So olwo lugero nze ndubalekedde sijja kubeera nga mbasalirawo okubeera sayidi
kubera na side je mu choosing na enzo rugero ndubarekedde aba princess ababiri abonga obalaba Maya ni Amal Amal wa Rema na Makula ni Eddie Kenzo ate Maya wa Eddie Kenzo yekayeka Rema na Makula si ya muzala na yenze ndaba Rema na Makula ni wadayo wa Eddie Kenzo ni wa echi nevuzibu wabasa zao kudayo adeye wa Eddie Kenzo atzemu afumbe toke na yesi manyi ngeri yake na kuwasa kanya muhamu za sebunya wabasa zao kuchikole ito ate inza no kubanga ya galo chikola na yenga atia na gamba nti abantu bana ndaba batia abantu bana ayogirachi bana gamba nsitele da mbufumbo munayo manye bintu byomukwano bizibu nnyo so ayinza nokubanga akyaya galabawe Eddie Kenzo kubanga mukimanyi bulungi nnyo the first cut is always the deepest atenga Eddie Kenzo ye yasoko kuzala mu Rema na Makula ne wankubadde bagamba ebiseera bino Rema na Makula ali lubuto na yete tujja confirminga paka ngayeke nnyini yeviriddeyo na tukonfirmingira obanga paka tufunye obujulizi obulaga nti ali lubuto tetufe twagala kuleetera verified information amawulire agali verified nga siga kuyiyiriza buyiyiriza na yenga tulina information eriwo so yele guli eriwo bogattagatta dots ezo nolabanga Rema na Makula nako zinakyuse postinga ku bintu bya Eddie Kenzo na postinga ku mwala wa Eddie Kenzo nakiriza Eddie Kenzo okulaba ku mwana kwigamba byonna byonna biri awo so bye byonna ebiri side zeeyo gwosuubira ki munaye kirira wansi mu comment box obirenga ate otuliramu otubuulire kiki mazima ddala ky'olowooza naye nga olugero lwange lwe nkulekedde kansuubire ogenda kubeera ng'olutegeera nti amazzi gakulukutira gye gaali gakulukutidde so kisobokera bulungi nnyo Rema na Makula okudda ewa Eddie Kenzo kisoboka abamu bagamba tekisoboka naye munaye kisobokera ddala ebyabaagala natosaayo kikyo tomanya records ze baseetinga oba tomanya memories ze baalimu bonna so tewali kitasoboka kisobokera ddala olaba yamukkiriza okuddamu okulaba ku mwana ng'ate yali awera nkolokooto bamusirikira ne minisita naye naagaana neera okulaga okulaga Eddie Kenzo omwana naye wano tewali yamusindikiriza naye yatwalidde Eddie Kenzo omwana bambi naamulabako so byebyo ebiva esaidi yeeyo ewa Eddie Musuuza ne mwana mwa Rema na Makula subscribinga wansaawo gwatanaba kusubscribinga gwate eya subscribing nyarugamba nti kyakabi nnyo kyokola webale nnyo mwana mama kwekumira ku nsiuko y'amazima n'obwenkanya wano ku MMTV allow me say bye bye for now better bulungi.